Abaisilamu okwetooloola eggwanga lyonna baalagiddwa ekitebe ekikulu eky'Obuyisiraamu ekya Uganda Muslim Supreme Council okubuulira kwonna okwa Juma bakutambulize ku muze ogw'omukwano gw'ebikukujju ogukudde ejjembe mu ggwanga. Kutuba zonna mu ggwanga zitereka zoogera ku nsonga eyo. Si lwakuba nti twagala kifuule popula naye twagadde abasiraamu bamanye obubi obuli mu kintu ekyo. Ku kitebe ekikulu e Kampala Mukadde okubulira kukulembeddwamu akulira zaka ku kitebe kino Shezaidi Rubanga ng'ono annyonnyodde lwaki abantu tebalina kwenyigira mu mize gino. Oluvannyuma lw'okusaala Mufti wa Uganda Shesha Bano Ramadhan Mubajje ayogeddeko ku muze guno eri Abaisiraamu. Dini ya fe ya chiwera era fenga basira position ya fe ni kiliye nchisoro utechikiliza neko kutekiliza neko mkutu kama kwa wapa magesi wachi kiliza nungu na msaja mulo akweba gari. Mubajja ategeezezza ng'emize gino bwe gireetebwa ebibiina by'obwannakyewa bw'atyo n'asaba gavumenti okubiteekamu amaanyi. Eteteeke enkesi mu kitongole kiramuzi mu nkambi z'abakudabu ebeereyo abantu abamwetaniga baali abaleeta obuyambi obuyambi obwo babukozesa nnyo babukozesa nnyo tubaze kuyamba nabwekityo sikalashi zebateeka mu masomero muda sikara amasomero kwere wetegereza ani agenda okusasula omwana wo era mutima kikwalira nga tolaba kwagala byakwere tusaba gavumenti ebitongole byonna ebiwa obuyambi kati ebiva ebweru babitegeka essira balabe bifaawa. Ono era alabudde n'abazadde abayambibwako abaana baabwe ku bisale mu masomero n'ebitongole ebyobwannakyewa ebyo. Mufti ategeezezza ng'ekitabo ekitukuvu ekya Quran bwe kiragira abantu bano abeenyigidde mu muze guno okuttibwa ng'asabye Paalamenti okuyisa etteeka lino bunnambiro obula ng'ebibonerezo babijja mu Quran. Ng'akola omulimu gw'abantu ba Luuti mutte ne gwebakikoze ne gwebakikozeeko tusaba Paalamenti yaffe enywere ku nsonga eyo. Tumanyi nti mulimu abamu abaleeta etteeka simanyi lya minority ne lijjayo kiri pulezidenti yali amaze okuteekako omukolo kiddeyo ate tebakigengezaako nti asiba mayisi tukolere ku hadithi yafijja kuwona. Ne ku muzikiti gwa mosque e Makindye okusala kukulembeddwamu Sheikh Ahmad Ahudu Galiwango ng'ono yennyamidde olw'emize gino egisusse ennyo mu baana ensangi zino. Katonda yabuzikirizanga nti lwakikolwa ekyo kyabasajja kwagala basajja bannaabwe yatukolera abakyala era katonda mu byeyali yatubalira ebyengera byeyatuwa yagamba nti yatukola n'atukolera n'abakyala nga bajja mu ffe. Ono akubiriza abazadde okufaayo ennyo ku baana baabwe nga bababuulira nga kino kimu ekiyinza okulwanyisa omuze guno. Bayongere okubeera kulozi n'abaana baabwe bayongere okwagala abaana baabwe babeera okubazza abaana bayinza okuba nga bafunye ebizibu n'ayagala taifa tukulirako kubanga tuli mukwano gwego omukambo olina buyitirivu. Mu ngeri y'emu ab'eddwaliro lya Old Kampala Hospital bategese olusiisira lw'ebyobulamu ku muzikiti okusobola okuwa abaddu ba Allah obujjanjabi oluvannyuma lw'okusaala. Bano bajjanjaba ssaako okukebera endwadde ezitali zimu omuli kkookolo amaaso n'endala. Beetaagira ddala obujjanjaba kuba tuzudde nti abantu balina obwetaavu
okubanga balwadde ate nga baagala ate bategeere mubiri gyabwe. Bategeezezza nga bategeke olusiisira luno buli lwakutaano olusembayo mu mwezi, bwe batyo ne bakoola abantu okwekebezanga obulwadde nga tebunnasajjuka. Naye nedda obulwadde mu lwaliwo, naye ekyokuba nti abantu basazeewo bagende beekebejja amaaso gaabwe mu bwangu. Endwadde ng'omusujja gw'ensiri, endwadde eziva ku bukaba, endwadde z'amaaso, kookolo, endwadde z'amannyo n'endala ze zimu ku zisinga mu bantu ng'omusawo bw'ayongera okuttaanya.